Sheikh Yazid Sirwanga omutuze ku kyalo mbulire ekisange mu ggombolo ekitaana mu disitulikiti kwa Nsimbi akwatiddwa poliisi oluvannyuma lw'okusibira abaana mu kyuma kya kasooli n'okwenyigira mu bikolwa eby'okusaabana nga batwala amawanga agabuwalabo ono asangiddwa n'abaana abasukka 40 nga bali mu mbeera mbi ddala mbadde abatalina ngoye zibambala amazzi eby'okusula ku songa n'abamu baali banatera okufoolwa enjala abaana baabo ono babeera babonabona babalimisa babakolesa emirimu emizitonyo abaana bono bali wakati w'emyaka 5 okutuuka 15 babadde bava mu disitulikiti ez'enjawulo okuli Isingiro kaba lya Anthony Masaka ne bukoma Nsimbi nga kigambo nti baali basooka okusoma eddiini omuli okuwandiika olwalabo n'oluvannyuma ne babongerayo mu mawanga okuli Somalia, Yemen, Saudi Arabia n'endala kusanga abaana bali mu mbeera embi nnyo ava Isingiro, Mbarara, Budawa nekwewuunya n'okwewuunya ate nga bato nnyo okusinziira ku akola ku nsonga z'amaka n'abaana mu disitulikiti y'ebukoma Nsimbi Ludovic Lulinda ensonga zino okuzitegeerako waliwo abatuuze otudde nga beewulugunya ku sheeko ono nga bw'atala abaana bano abato ne bali omu nnimiro z'abatuuze ne babawa emmere ey'okulya omuli ffene gwe baali basibirira n'obwogi naye ng'embeera yaabwe etiisa gye balimu tubona nakulekya emisana tusanze bawata muwogo baletiddwa ku poliisi y'ebukoma Nsimbi nga bali mu buziina n'obufaliso bwe obadde obukadde ennyo ne keesi omuli engoye abamu twogereko n'abalombooza ennaku gye bayitamu wafumye kulya ddi wafumye kulya saame tewalidde akulira okulemeza kuziba emisango ebukoma Nsimbi anzira kijuliamu avumidde ekikola kya sheeko ono n'agamba nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso n'abaleeta wano n'abalabirira bubi n'abalimbalimba ekyo kikuutana n'amateeka ga Uganda katono omusibe tugenda kumukyagi mu musango gwa trafficking in persons yishe ekisirwanya mu kiseera kinakuumi mu kaduuka ka poliisi ebukoma Nsimbi agambye nti zino mpalana ez'abantu baalaba ngaasomesa bulungi ne bampa omwaka mulala ne baŋŋamba nti ne bankwasa essomero eryo ndiddukanye kumala emyaka etaano emyaka etaano lwe gyaweddeeko ne mbagamba nti bannange enkubi wange bambaddemu entalo obuleeki waliwo abalowooza nti nfuna nnyo ne batandika okukola entalo entalo Mutebi Dick yakusakidde gulyeno ku Lwabukedde TV.